Kampala Uganda nze waso Emmanuel mwebale nyo kwanga mtu kubira katusubire muri bulungi nyo mbagala nnyo mwina neje mtu sake ngalo omukolo kwa lema gwabade kama tubanji nya benja ulu abamanyi era olobe era tusubira tusubira kusubwa mukolo guno wadenga tebasobode gubirako tukwane bivogani ku Jesco Plaza ajja kujanja bayitira yo bulambo no olode bulo bukuruma Dr. Senjobe Richard he's a professional doctor mpozi nama banonya plots mja ungu bila koko you just via Facebook mja kuwa nko damu kwenye namba yake sako ni anyway ngasina agenda wala kakati omukolo guno bwegwali kutandikwa okusengekebwa abamu kubagenyi abali basubira okubera ku mukolo guno ye mukyala amanyikiddwa nga Juliana Kanyomozi era mu kusooka gafuluma kawo mbuye muyimbi kala aloneddwa okujja okuyimba ku mukolo gwa Rema Namakula lwansonga Rema ayagala nyo Juliana nebyakula byonagiza ko bisembeza ku level ya Juliana kakati omukolo guno unfortunately Juliana tiyabaddeyo nekyewunyisaamu ku bantu why she didn't attend era ababi yangu ya ku Facebook mwatandikidde olutalo ne ku social media ababitegeera batandikidde okubanga bamuteeka ku kikaliro n'okumukomerera lwaki teyasobodde genda ku mukolo gw'omwana omukolo guno n'ebibikulu teyagubaddemu n'abala bangi tebabaddeyo Bobby ne teyabaddeyo of course italiwo n'abantu ab'enjawulo tebabaddeyo ne bebe abantu bebuuza lwaki takoze ki taze ku mukolo guno batujafuna okunyonyola kwe gye bujjakawo ono Juliana avuddeyo n'agenda ku mukutu gwa Facebook n'awandiika bino ebigambo wammanga Nagamba nti it is just the beginning. Yagamba nti let it be the beginning of love, happiness to last lifetime. Yagaliza Rema ni Hamza obufumbo obulungi nti enokebere essuula y'omukwano empya n'essanyu egenda okuwangaala luberera era n'abaagaliza okubeera obulungi. So wadde nga teyasobodde kugendayo nga tawadde na nsonga yonna lwaki tagenzeeyo. Ni asobodde okasuka obubaka obuyozaayoza Rema Namakula n'okumwagaliza obufumbo obulungi. Tegeeza olaba yakoze ekyo yandibanga kutenda kasimu n'abakubira n'abanyonyola kiti yasobodde kubeera ku mukolo. Temuteekanyo ku kikaliro asobola okubanga abadde n'ensonga ze personal kiti yasobodde ebbeerayo oba ebyo biteewaliko. Kitegeera. So kasi kirungi avudde n'abaagaliza obubaka obulungi obwo n'abagamba nti let the kabawe essuula y'omukwano n'essanyu epya mubula mubwawe to last forever of lifetime. So omuntu okwagaliza essanyu n'essuula empya mubula mubwa bakwagaliza ekisinga fena tukolera essanyu ate omukwano byebimu ku bintu ebisinga okuleeta essanyu mu nsi yonna. So ekyo mukimanyi. So that is it. Webale nnyo webale da Juliana Kanyomozi for that good message. Naffe tuwagaliza Rema okuyita ku lifestyle katwegatte ku oyo omukyala Juliana Kanyomozi obutajjabwe ku mukolo leke ereme kubeera nnyo nsonga emukaliriza lwaki teyabaddeyo. Nze wasomando tusinzira Kampala, Uganda.